Patrick, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. It is the final channel being there, no. Patrick Salvador, unako urwaliru na ye, akubye mchala we embaga. Yehi, akubye embaga scientific wedding. Tuwa hitu manji scientific za guayo. Na ye, engedi sani go mukambono jachari wo, Patrick Salvador, na ye unako urwaliru akubye embaga. Yehi, akubye embaga mchala we Daphne. Yehi, Salvador no, omisajiwa, sani go mukambo, ya janajawo business. Na ya tena leto mukisa, nafuno omulimu kuledio. Nituluoza vya komedi, omuli mwagukoli da dalaba uli da sanyo kumachando za muli da. Na kuzinonga bili ya wade takora. Kuumbe msajia watu yete gekira omukolo guno. Of course oino kuveranga oguteka mwagode. Ndo za mauli da sanyo menaba agira Salvador wa kwano wa Daphne. He's a celebrity. So embaga yeyeyo, ndo za na ye onakoro alero. Embaga mojirabye. Salvador tu kwa agariza bufumbo bulungi, kwa agariza sanyo lierere wadde enaku zino ajja nnyo okubeera mu social media nga abantu bamukuba olwendowooza yeyo byobufuzi n'okubeera nti olumu alina engeri gy'awandiikamu n'olowooza nti talina mutima gusaasira ekyo nakyo mbadde nino kibagamba nti ku social media olaba Salvador ddala waliwo okwekalakaasa ebigambo byawandiika byamalirizanga naye kennyini yeetonze n'akola posti eyeetonda ekikulaga nti ennaku ezimu ndoze ngeri atamanyidde nnyo kwogera nnyo katate ku radio nga ayogera nnyo olumu ayitira naye ensobi zikolebwa abantu. We can overlook the mistakes ne tutunulira ebisinga okubeera more important. Lunaku olwaleero amalege tubawadde ga kubeera nti nno embaga ebaddewo eya Salvador, Patrick Idring Salvador ne Daphne. Nyongera okujjukiza gwe wenna agoberera da final channel nti okusindika ka video ko enamba jola bao kufulaya happy faces. Enamba jola bao kufulaya happy faces. Ya warid kweno kusindika ka video ko. So, ka video kakana. Ugamba mutia mwari mutia mwari mutia wanawe waka. Wampitana mmatika masizidi mugu angale Saudi Arabia. Utufu. Defenyo chano zi mtufu ya chane chasinzo kukulila. Kubanga enyuma ilikewe enyuma buliguri lelie njoga la nienda kude final channel. Temwela vila kusharinga, temwela vila commentinga, temwela vila kuswakuswaibinga. Because bale tevi ntunga vili kuwa ligimu tali. Tali itachintunga tichiri yu. Nze bulichinyumira, bulichampuri langa mtufu. Nchime singo kube waka nienda kufinal channel. Because it is so open, it is so nice. Ele tevi ntunga, oh my god, nga vili kiri ya wala. Ila guwe nari yejo. Genda kude final channel. Obutufu ya kabi nyo, mutufu weba le tuweleza. Kupanga oliwa kabi mutufu nze sija kulibaze wali gulide. Yonja gala nzija kuchano yo kupanga yechasi nzeze yonkwole la nganzo mtu. Tewela bila kubela anti no Happy Faces Give a Smile Project echa agenda maso. Video nziteka yona yenda bate muziraba. Simanyiru wachite muziraba. Simanyiru wate muzisachi inga na nilohozi zanti wa subscriber. Ka message kako na yono ulaba anti. Da final channel. Chenaba subizo kubanga vuliduna kuteka yo video. Tuwa gala kuwaba kade chikumi. Ebya Christmas. Muna nkwa atira konga tuwe yongira yo. Ngoo na kuruwa lido njaga lo kwebaza. Omusaji asoke dedala. Okusindika senteze. Okunji ilao mubili mu Happy Faces Give a Smile Project. Ngoo yobamu yise. Ngoo yise Nsibira Charles. Nsibira Charles. Sente nzifunye za Happy Faces. Ila njaziko saburu unji. Njaga lo kwebaza chali wangi. Oweru wero. Luwero bombo.
bamuyita medical soto. Medical soto na yeye yewo mubiri kwebaziza ako nyo medical soto ebombo webale kubera ngo bera part of Happy Faces Give a Smile project. Tuwaye bintu mubakadde twagambo wae katuwa bakadde Christmas senyigo mukambwe tabadde mwangu. So kona kona ke tubawa tukabawa mu form of a Christmas card. Inefe twasalawo jisa mu mmere kubera chemanyi kizibo kubera ngo kwate chipapula cha Christmas card. Wadoliati kusindi kide nyinga to inacho utadde mu lubuto. Ataba kade ni tugamba katu ya ambika wa mbakade. Doza na weekend ene jatu jagende na muongi yeyo. Na muongo batu gambi waliyo na yawa kade. Awa inzo kubanga beta govu ya ambi. Tuja batu ukakoe nawe muli. Ubusobo ziwa febu na tutusa. Sija kusuka wana unakoro alero. Nyongi la wongezi kugamba. Subscribe inga, like inga, comment inga. Share inga. Tusobolo kweza emitwale 10 omwaka guno. Tuli mwenda kanana. I think tusobola okuweza emitwale 10 omwaka guno. Banna eno mbebaza. Guno mwaka twakutandika tuline emitwale 3 katuli mwenda kanana. Kitegeereza ddala nti no mwebale kutuwagira wano ku Final Channel. Mbebaza nnyo. Naye nga nange era we nasuubiza nti olw'okumpagira nina okukola charity. So ndooza charity mugiraba bwetambula. Mpola. Tujja kwenda nga tugejja okusikako wano. Naye ng'olunaku olwaleero kankome wano. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out. Pebble, do that. Pebble,